tusiimye nnyo bannamawulire naye ensonga ziri bbiri. Twatidde nnyo ebyafulumidde mawulire nga gavumenti esazeewo okwewola egende yeewole esobole okujja okusasula emisolo egy'abakozi ba gavumenti. Gavumenti eya NRM Pulezidenti Museveni gye yagamba nti okuva mu 1986 yasanga ng'ebyenfuna bidobonkanye, niyo oluvannyuma lw'emyaka 33 mu buyinza ate gavumenti tesobola kukola sente ezeeweereza abakozi kuzisolooza. Ekyo kiraga nti n'ebyenfuna by'eggwanga biri mu katyabaga. Era tusaba pulezidenti ajje tuteekewo debate, tudibetinga ddala akyalina obusobozi obutwala eggwanga lino mu maaso ng'eggwanga liremeddwa essente ez'abakozi, ng'eggwanga lidobonkanyi. NRM eyasuubiza okuzimba eggwanga lino lituuse ludda wa? N'olwekyo ebyo byonna byonna biraga nti n'eggwanga liri mu matiga. Naye ate ekisinga okuluma kwe kulaba nti ate ssente ezandibadde zitaase eggwanga gavumenti ne pulezidenti bazidiibuuda omudidi baguwa ababaka ba paalamenti batere bayise emyaka nti pulezidenti afuge okutuusa Mungu lw'anaapata abaagi. Naye ffe tuteesa bwe tuti, ababaka ba paalamenti mugenda okusanyuka ekibuga ne ssente ze babawadde ng'ate n'omusingi gw'ekibiina gwennyini gufudde. Tunuulira ababaka abadde bakolera NRM ba registrars okuva mu disitulikiti zonna eza Uganda 1400 bagobeddwa mwenga mulya bindaazi n'emicyomo. Ekigambo kino mwekube mu kifuba mukirowoozeeko, kubanga abo bemugobye be balwanidde ekibiina kino awabi n'awalungi ne mubanabidde maaso mubaliddemu olukwe. Ekyokubiri, NRM kyeyasuubiza nti egenda kuzimba Movement House ya myaliiro 27. Njagala okusinziira mu lutuula lw'abamawulire wano bategeeze, Pulezidenti Museveni tagenda kuzimba kizimbe kya myaliiro 27 kubanga emyaliiro 27 abantu 27 abanunula eggwanga buli omu ng'ayinawo omwaliiro gwe. Pulezidenti Yoweri Museveni Kaguta Aguhemba Nyarwino abeere ku mwaliiro gumu n'abalala bamutuuzeeko abalala. Tasobola kubanga Uganda ye yonna mpozi ng'ekyo ekizimbe kyonna banakiteekako mannyage. Omwaliiro ogusooka Museveni, ogwokubiri Yoweri, ogwokusatu Kaguta, ogwokuna Nyarwino, ogwokutaano Aguhemba, ogwomukaaga Amos. Emyaliiro gyonna 27 agyeyagaliza, tayinza kuzimba kizimbe ekya Movement eky'emyaliiro 27. Tasobola. Kyalabyeyo mu byavungisizza kwe kwongera ababaka abaalidde mu nsi olukwe abawe omunyago era abatutte ekibuga. N'olwekyo tusaba bannayuganda bannakibuga mwenna mwenna abaalwana olutalo olwanunula NRM nga abantu bonna bonna ekiseera kino eggwanga likaaba, muyinza mutya okusasula bannayuganda nti mwe mutaddewo amazina n'okulya mulonkinga referendum ey'emyaka 7? Ekitwala ababaka ekibuga kwe kugulawo kampeyini ey'emyaka 7 nti ekisanja kya Pulezidenti Museveni afuga okutuusa lwalifa kyongezebweyo okuva ku myaka 5 kigende ku 7 kye kigambo ekitwala ababaka ekibuga. Naye bw'oyita ekateera atandikira wano ebusunju, genda ekateera, genda erwamata, envunza ziruma abantu wano erwamata. Kyebalabyeyo ekisinga obunene kwe kuteekawo ekijaguzo nti nno abantu abaagala abayamba Pulezidenti Museveni bongezeeyo ne basumula ekisanja be bazira. Lwaki abantu tebabaniriza n'emizira n'engoma? Agenda kubabaagira ente 23 zajje mu stock farm ya gavumenti ey'ebulya musenyu. Eyo stock farm ya gavumenti si ya pulezidenti, kubanga pulezidenti tannaba kuddira nte ezo ezaawali ekisozi n'eze lwaki tulasiza alese kusa gavumenti. Abange, pulezidenti anaatuusawa ku kino? Tusaba bannayuganda bonna baziimuule, bakyawe era bazire omukolo gw'ekiboga, kubanga temuli mu kirungi kyamwo. Wabula bano abantu abalidde embuto zaabwe ne zikkuta be bagenze ekiboga, bayite nammwe tino mujje musanyuke. Nga musanyuka muki? Eggwanga eriremeredde okutuuka ku kino.
tusaba abantu ab'emitima emirungi tebageza ne bagendayo mubaleke bakube ngoma bazine bawule beefuwe boke sente baveyo basanyuke bakomewe Kampala kubanga tebaliwo ku bannayuganda tebalina kalungi n'akamu ke baleese mu bannayuganda twafunye ennaku mu ngeri endala